Kyoyagala okubeera, sooka okyagalize n'abalala okukibeera. Wobeera oyagala okwagalibwa, sooka oyagale abalala. Obeera oyagala emikwano, sooka obeere mikwano gy'abo abalala. Kyekimu ne mu ssente. Wobeera oyagala okubeerako obulungi n'okugaggawala oba okukulaakulanya emirimu gy'obeera okola, sooka ogyagalize abo abalala b'okola nabo mu mirimu egyo. Buli w'onaabeera nga weeyagaliza wekka, ky'oyagala ofune toyagala balala bakifune, toyinaako lugendo. Abo bennyini b'olemesa okukifuna bandiba nga bazze ewuwo okubaako kye bakuwa ky'onoonya. Wabula bw'obazibira ekkubo, naawe obeera weezibidde ekkubo. Buli ky'oyagala okubeera, sooka okyagalize abalala nabo bwe bakifuna naawe obeera okifuna. Beera n'essuubi ne Kizza Peter.